security. Naye mulwangi olwa security. Tetusobola kujayo eri. Tuli mangi abaagalwa, tuli mangi abaagalwa. Tusabye busabi ku lw'obulungi. Bakasitoola bayimiridde bakulu baganda bafe abawuga mu buyambe. Tusobole okulaba nga bayimiridde bafune babeera wabweru. Deni omulala afune bwatula tukikole mangu. Tusaba busabi buli mikwano. Otulaze omukwano, otulaze okwagala, tubeebaza. Tetulina we tusobola kubasiima. Aweleze miaka mingi, siinza
kukora nsobi kukurembera ngoweti tiwa nsingako wali ngowe songeyo njengano mire kugirelyo tumweti tiwa ayogereko jituri ulinyali ya mkama fe Yesu wabari nyo sewa tukusangwe tiwa tusimu mwere zao kwenye mnikuluo ila tukenda kunywe kama kwenye mwusa Oh,
katonda kunsi awangala bayibuli egamba awangala ekiseera kitono era omuntu afa era bwamala okufa omwoyo guddayo eri katonda eyagukola wetto n'omubiri ne guddayo mu ttaka mwe gwava n'olw'ensonga eyo twagala okusaba ne tugenda okuteeka omuganda waffe tukkirize katonda amuwe ekiwumula eky'emirembe n'ekitangala ekyoluberera kimwakire kitange mu linnya lya mukama ffe yesu kristo omunazaaleesi kuddiza ekitiibwa awamu n'entendo kwebaza kubanga oli katonda yatonda eggulu n'ensi weebazibwe kitaawa mukama ffe yesu omusajja wa katonda ono afudde nga akkiriza ti yesu kristo oli mulokozi bwatyo yayatula yesu nga ye mukama era n'akkiriza n'omutima gwe n'alokoka olwaleero omuwadde ekisa okukusisinkana tulina obumati nti alinwawe mu kifuba kyo nga bayibuli bwegamba ti olwaleero ogenda kubeera nange mu lusuku lwa katonda nange bwetyo bwenzikiriza ti omwoyo gwa muganda waffe olwaleero akusisinkanye ali naawe mu bwakabaka bwo kitange tukwebazizza olw'omwoyo wa muganda waffe womuze mirembe n'ekitangala ekyoluberera kimwakire mu linnya lya mukama waffe yesu omunazaaleesi tusabayo ekimuli kyabeerawo tikize muye mukama katonda ffe okuyiyo kungi tukwesigamyeku olwobulamu bwa pasita Yiga ng'omuyingize wuwo ayiyizibwe mu ngeri zonna abeerenga y'omu n'okusinga ono gwe tubadde naye ku nsi abantu bana bali wano baleme kulumwa nnyo kuba bamanyi nti ne musa ali muggulu neeri ali muggulu nabala bangi bali muggulu olwaleero kyebanzikiriza omubiri guno gukke siwe wansi atuyimba oluyimba kuba mulumanyi mbirembe tusabira famire tusabira omusika tusabira
omuzadde abazadde tusabye tusabye kanisa mukama byonna byonna olw'omukisa ate bategeere okutegeera tisobole n'omu eyaloze baasayiga wabula kintu kimu ewasazeewo nga bukiri bayibuli okuzaayo omuntu batonda kyogedde yesu kristo bwe tuva wano twagala kuddayo mu chaci tugenda kuba tubalaga omusika nga tumukwasa bayibuli nga tumusabira era nga tumuwayo emikolo gya mukama omusumbayiga nga babadde akakala byebikuna obumativu omusumbayiga agenda kugenda mu maaso n'omulimu ogwo ng'akola bulungi so baganda bange banyinaze tubeebaziza nnyo bakungu bazi mwenna bavudde ewala n'okumpi abali mu mawanga mwebale nnyo okujja bulungi bwe muti okuwerekera omwoyo gwa muganda waffe twasayiga womulamirembe akati abamaze okuziika twambuke mu chaci abamaze okuziika twambuke mu chaci uba abamaze okuziika nga bayimiridde bambuke mu chaci